Kubanga mukubeda Uganda lifestyle. Mzee Sali Nasif ndi nemutirwa hatrine ediga wiki Sali. Kubanga tempo zi tutambuze nsonga zino. Ekiri walo musajja. Musajja ono bamuyita Hassan Mukunyu. Omusajja ono yagenze namafuta. Watuke uwe ngakwata mafuta ngagamansira munju nagikumako omuliro. Kakati munju mwandemu abantu abawerera ddala mukaaga. Bonna katono basirikiremu era batasiddwa butasibwa okubanga tebasirikira munju obanga tebafiiramu. Naye nga ye omukulu yadde akikoze okubanga abejjako kale ndoza ye asigale bwomu mbulamu bwe nabo takola ki tali nabo. Ekikolwa kino kyabadde ku kyalo Mukoko. Yes, ekikolwa kye kyabadde. Mukoko kiri kumpi ne Lukaya mu Kalongo district. Yes. Kakati omukulu ono ekikolwa kino tewali amanyi ki kyaviiddeko kubanga akikola. Era ne mukyala wagamba nti yakomyewo nga bulijjo wakomawo naye ng'embeera ze tezikola ki? Ekikolwa kya byonna yadde yadde suspectinga mukyala we okubanga ayenda. So nasala bakole ki? Abachumi bonna basaane omuntu. Kibizo kinaffe nnyo omusajja, asajja bangi benda naye wategeka nti bamwenda kayisa. Kambuzeemu kati, wabanga mukyala w'ayenda, nawe kiba kituufu. Kikwokyesa baana n'abalala baliraanye awo. Aye kati ebintu ebimu olina okulinda developmental story okutegeka obulungi. Asooba nga najja avudde bamuwadde n'olugambo nti abaana omukyala baalina si baki. Oba okitegeka, so ebintu ebimu bwetyo bitandika. Nagamba mukyala otwana era baana bataano. Naye to bango olinako omu awo n'abasigadde. Engambo ekyaha ku bivayo tajja nagamba omanyi katukuleka abaana bana ku nsi basigaye mu maali yange. Gambo ki? Katugenderomu. So naye abasajja bangi batera okukola obwezi naye omusajja wamukako obwezi kimuyisa bubi. Kidafuya omusajja. So bali muno nga tategeka naye ng'alina kesi gy'atoko ne mukyala we naye nga kiba kimuli mutwe. Oba okitegeera. Bakyala batiri nnyo batera okukola okweyo kya mubbawe yayenze. Naye kesi z'omusajja okukola suicide nga mukyala we yayenze nnyingi. Singi kimunafuyamu kikola biki naye wano mu Uganda aliwo ebintu ebibeera mu bulamu bwa ddala naye nga tetubiwa maaso. Oba kitegeera mental health, depression, anger management bimu ku bintu abantu bwe tuba tusoma oba luddawa balina osomesa abantu. How do you behave? Tufunye societies nyingi mu Uganda naye nga ziba kubutamanya ng'ejoyita mu situation. Ng'ate mu Africa ebintu by'obwenzi biri bound. Okubana abaana nga sebo nga gwa dabula birira. Mune ne counseling bazisasulira abazifuna. Ati kitigali bada sete mpitirivu. Nyamukalo counseling wo. Nyamukalo wange ya sete. Nyamukalo wange ya some ebyo ne ya afuna sete mpitirivu. Owo kitegeya so binyi tubibusa amaaso. Yamba zuga ebintu ebyo byamanyi. Because life ya dala yenu ngovude kugwavu. Waliwo ebizibu ebyo rafa kwewo nyambulamu. Nga nabawe kumyo otya. Sijja kugwako. So bajibude mikwano jo. Ha mchalo. Obo geze jo geze na yesu wati nabana boina babo. Nkoja agenda okudda obusungu buli ku mtu awulu teyasomesibwa awe mbanyize bwe nti kikyenkola. Awo musajja omu story nyeri mvudde mutwe yava bwenu nga mukyala we yazanya mu maali ne pasa bujinga mwega ko nyo mu njiri ye nate batewo mukyala n'abaana bonna. Obo kitegeera naye nga kiva ku ki teyafunanga management yetu kyaze obozi yina bangi bali eruzi bameka bazifuna anti tewali ziludda wayewa ati bavunafu bwa education system yaffe. Bantu bangi bali eruzia nga teyali mutema. Nijja sibikota banyi nje bafuga mu busungu. Busungu bwa mukwata nako. Kitegeera atali ku myaka anamweji. Akyejju sana kati. Anamweji. Ali ruzira naye nga teyali mutema naturally. Naye nje bafuga mu busungu. Abalala bafa la depression. Naye teka mu mugwa ninga itandatuza. So bintu ebimu tubibusa amaaso naye nga lecture ze tulina okufuna kudda kusoma bano basaidi saidi. Otomasomesa awo wa surviving ambulamu. Hey, why did Saidi Saidi transfer his capital from Muscat to Zanzibar? Anyway. Anonya topic iwe kugasiza naye kale. Eyo yonna nga biri awo kikolwa kya butemu era si kirungi. Bikolwa si birungi nakamuna katida. Gwali eyongolozo kikolwa. Naye cause for the SPR police yakoze kirungi kuba yaze in time. Yes, ndoze bajja tubulira ne kye kya yaze in time. Tabwe ya video. Naye kya person iba yakabada manyi de banga. Agafata sabaga yakoze kitu kino ngali mu model state eka yabadde. Ene bya mutu seko. So agiza kala be kye kigenda mbasa. Kale naye nga kyabaddewo kasuya abantu banajafuna mujanja bimala basoko banga basuka.
ate bademba tambule bulungi oboli yawo no mukuru Hassan yono echambade ko chemudda mu bulamu bonna basoko kubanga babirawo ne family.